Badefu tamwagala yakyamumwana. Famire y'omwana atawulira era nga tayogera gwe tugenda okuwa erinnya erimu erya Angela abangi gwe bayita Angel ng'ekulembeddwa mu jjajjaawe n'abageesa Deodanta ng'ono atambula na mu kagaali k'abalema balaaje n'olw'embeera muzzukulu waabwe gy'alimu oluvannyuma lw'okukwatibwa omusuubuzi ow'amaanyi Sembabule Kivumbi Jamaada n'atuuka n'okumufunisa olubuto. Yali aŋŋamba tewali nnanga obutungulu ate buno bwe butungulu. Angela gwe tutagenda kulaga feesi atunnyonnyodde engeri gye yakwatibwamu ng'ali mu nnimiro alima. Wajja kutoba naye ajja kubwanazaala ajja kufumba obuugi ateekemu amata anywe afune amabeere. Ono agamba nti akanya kwerwanako naye nga Kivumbi naye azze amazeeko okumukabasanya. Jjajja wa Angela nga yina bageesa Deodanta agamba nti mu kusooka Kivumbi yali asoberera muzzukulu we ng'azze okukima amazzi ag'okufukira ennimiro ye kubanga eriraanye amaka gaabwe. Nange nzirina kuba omwana nze namukoza. N'ayogera ebigambo bingi ne bamugamba kakkana nga ye yeerega ki bwereezi. Era ne tuyita omuwala era najja n'amulumiriza. Kati omwana oyo yannaaza, yanjoleza, yanfumbira emmere, yakola ki. Kati chairman n'ambuuza nange ne mmubuuza ku kyalo kuno lwaki teyalondako ab'okukyalo. N'alonda gwe ajja n'ayogera gwe ajja oweebunaayira ku kyalo ekirala n'atayogera baakuno. Nti nze simumanyi era sisobola era singa nakikola nandibadde nzikiriza kubanga omuwala sisobola kumwegaana mulungi ate nina ssente zange. Kati ne tubeeraawo bwe tutyo ate nga yamwewakana nga omuwala ate naŋŋamba bwe yajjanga wano okusena amazzi ku ttaapu afuuyire ng'abeera amukwata amabeere. Ono agamba nti mu kusooka bali bava ku Kivumbi ne basaba okwerabirira olubuto lwabwe kyokka Kivumbi kati asusse okubalangira obunaku wamu n'okubayita nti balina ekikyamu ku mitwe gyabwe nga kati obulamu bwabwe buli mu katyabaga. Nali saagala musiba nali saagala mmalire na biseera kubanga mudda mu by'amateeka kuvulungutana bino ssente bino biki singa yakkiriza muntu nze nandimulesa naye yagaana. Bw'aba kisobola ajjanjaba omwana wange, bw'aba takisobodde nze namunoga. Kivumbi namunoga ekisooka namunoga era bw'omugenda by'amateeka nti era musiiba mu kuleebuuka naleebuleebule beebyo. Katonda eyabireeta ajja kusumulula omwana. Bano kati bakoowodde abazalisalina gye bali wamu n'ebitongole eby'obwannakyewa ebitakabanira eddembe ly'abaliko obulemu okuvaayo okubakwasizaako kubanga kati olubuto lukuze nga lwa myezi ng'ena kyokka ng'ebyensimbi bibekubya mpi. Anaaba n'obuyambi ajja kumpa olw'omwana. Bw'anaaba abuliddwa kyakwatirwamu omwana tujja kujuza obuveera akwatiremu omwana. Bwe kuli bagenda mu ddwaliro aliba ayagadde alinyamba. Nze sigenda kuleebukana na Kivumbi naye ng'ali waggulu amanyi. Owulira ssebo nze Kivumbi namunoga nga bw'afaanana. Namunoga nze namwerekereza. Oyo ali waggulu aligwa ku mulala kati oyo yali tamugyeko obulago. Kivumbi ayogerwako bwe tutuuse mu maka ge agasangibwa ku kyalo Bukoto mu ggombolola y'Emijwala mu muluka gwa Nsoga mu disitulikiti y'e Sembabule mu ddoboozi lye yeekyankalanyizza nga bayogera n'ebigambo ebiwemula munnamawulire waffe.